Yo! This is from Patilla Red in the Danger. Uwe bali kubanga atewe kumide kufifijia the news anka ngamanti yokula chama nyinyi dalo mulunjo mwagare na josinzi lo kubanga ateho jie kumide kwa gwata nama kubanga otoe inga kwa mbutongo li mkwano veda angate otoe inga kwa ngo njiga kupesa area subscribe na korairu tandikide wanu kukabanga li ya polisi yese edanga chigambi wantieno habago babae wagenze maso kubanga ate baji jamu yingi ni buweba tunewe vedanga munange baji sula eyo bwenga mbabago babae otoe gira dachi chientegeza chigambi wa mbu haba polisi benyini wabadeba jivuga obobu wafu wabaitideko unze na we mbune bagena maso kubanga ate bajibamu yingini yo ne bajisule yere nchi mazala bidwa ko ngazatandisedda okulya obulamu kukabangali eno okuddako hewo mukuru abadde meya omulonde owakamwenge yes omukuru Matovu Benjamin bwati yagenze maso kubanga ate asikamu omutonzi ya muyise herango ne badde wachibina cha NRM yafudde tanabana kulayira omoyo gwe mungu agulamuze kisa okuddako ku side eno bano bolengera ababiri mu kifananye omuchalo ya manyidwa nga Monix Lovix eranga ono yomu kwabo habage na maso kubanga baku ative na kuzo mwezi nga 3 December omwaka gwa 2022 wali ekalanga la heranga yaliko mukomera akasera akagere yes webage na mukoti baze bage na mukoti abavayo nga bavayo yomu kwabo abavayo na inga story jawa kumbera jiasanga mukomera munange chila gira dalanti ebidi yeyo sibirunji so chibira chituteka mchifana nyecho kuongero kusabida banafe abali mukomera agamba nti abantu bayisibwa bubi abantu batulugunyizibwa songa atomu omwami ono gwolengera afunyiza mukono ayamba de enkofira ya people power atenga omulaba ayamba de chambalo cha UPDF omukuru oyo yali mu maje naye nga wenjogera mawulira gatambula gagamanti yagena maso okubanga ate abuzibwawo nga ne jebuli eno tebamanyi mayitirege tebamanyi aliruddawa naye nga ekyamubuzisawo si kirala kyekyokuba nti munange ya sidinga oba yetaba n'abantu bano ab'ekibiina kya people power kwegamba yabalaga nti ye ali wamu nabo okitegeera ekyamutwazo bekyambuzisawo kulaga nti yesi wadda savinga maje aga UPDF naye ye muwagizi wache wa people power era nga wenjogera omukulu oyo yabuzibwawo tebamanyi na wajali okutuusa kati ato dako kumwana mlenzo ono gwolengera yes muyizi ku Makerere University heranga yamanyidwa nga Ogut Aaron yes yagenze maso okubanga ate abuzibwawo kuva wali ku Micho Hall atenga teyagente yabuziddwawo yeka bamubuzizzawo n'abalala abawerako songa ate enjogere saweno habana e Makerere University bagena maso okubanga ate babanja banabwa bagenze maso okubanga babuzibwawo nga nejebali tebamanyiyo ato yogwolengera masawo ye mukura manyidwa nga Guy Milton Smith yes heranga ono naye hagambibwa kubanti ya twali bwahe na kuzo mwezi ngabiri mulumuho mwezi ogwo kusatu mwaka guno gwennyini kati ya mazo mwezi mulamba nga talabika ko mukuru Robert Chagulanyi Sentamu yavuddeyo na amwogera ko na gamba nti kasoke da twali bwa kati gwezo mwezi mulamba tavanga yoko mu buwo mu busibo ba mu buwambe bamulete ko mukoti songa ate semateka wa Uganda gamba nti singo omuntu baba bamukutte awebwa esawa ana munana zokaze na kunga bbiri okubanga ate munange alete bwa ko mukoti awozesebweko ku misango ejja mu kwatibwa erange nsongeza kwa somwa myo kigambibwa mbu yagena maso n'okubanga ate akola ebyo ebikontana n'amateeka ga gavumenti ya Uganda wenjogera atemeza mabega wa mitayimbwa naye nga tawunyanga ko wadde mu koti nedda chikanemo awozesebwe agenze mu mwezi mulamba Ate ye mwana mulenzi amanyidwa nga Enock Matovu nga onono mukozi ku NTV yes musasi wa mawulire yagenze maso okubanga ate akubibwa mizibu ddala aba SFC yes bamusanze ku mirimu gye ne bagenda maso okubanga ate bamukola biranga kigambibwa nti ekyamukubiza kugenda maso okubanga ate akwata obutambi bwe yabadde akwata nga bw'omulengera awo apocha na biwundu ono abadde akolereyo mu district eyewa eye Mityana nga jagasakira okubanga ate agawereza bakamabe ku NTV kigambibwa abamu kubye batambulira ku motoka zaabwe ze zaabulijjo naye nga bagenda maso kubanga ate number plates bazimetako obusa era nga kigambibwa nti mu bitundu ebyo ebyeye Mityana emotoka ezo bazikazaako erinnya lya busa olw'ensonga nti abakola ebikolwa bino number plate bazibikako n'obusa zireme kubanga ate zirabika eri bantu omukulu Honorable Zaake yagenze maso kubanga ate atuwa information efaanako bwetyo naye nga yagenze maso still okubanga ate ayogerako ku bannayuganda abagenda maso kubanga ate batinkiza Katikilo ate ne beerabira abantu abakulu nga Robert Chagulanyi Sentamu. Ebisigadde manyanti omuntu ali mu kujja ku mulamwa. Omuntu ali mu kuteeka mu bibye bye yeeyagaliza yekka yekka. Olunaku lwaleero nga Mityana tetunnavaayo wadde okugenda okulaba pulezidenti waffe. Omuntu ayira obuwini kubavuga mu masanyalaze ga Kyagulanyi. Naye ng'omuntu akugamba okugenda wa Katikilo. Katikilo yalina yatuwanguza watu.
biebi ebigambo by'omukulu oyo Honorable Zaake. Kakati okumunsonga y'omwana mulenzi oli amanyiddwa nga eno ku matovu gw'enjogeddeko eyakubiddwa aba SFC eyabadde akolera NTV. NTV yenyini yagenze maso okubanga ate ekola ki emwogerako okitegeera nga posti bw'ogiraba awo nga ekulaga nti aba SFC bagenze maso okubanga bakuba munnamawulire waabwe wali mu Mityana. Kakati y'omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maso n'abeera nga asitula posti ya NTV yenyini n'agiza ku page ye n'abeera nga ate akaptioninga ko nga agamba nti soldiers beat up and brutalized journalists and then play football with their bosses to silence any complaints from the journalists. It's like they are saying, shut up newsman, you are just collateral damage. Mujoga bwati byagenze maso kubanga ategeza bosoma post eno actually kansokenji kuvunulire ategeza nti abasirikale bagena maso kubanga bakuba bannamawulire bwe bamalo bakuba atine bayita bakama baabwe nti bazanyi nabo ki omupiira nga engeri yokugena maso okusirisa bani bannamawulire obutabaako kye boogera okitegeera olwensonga nti bannamawulire bano bagenda mu field ne bakwata videos oba ebifaananyi ebiraga nti abajasi oba abasirikale bayisa bubi abantu ba bulijjo. So kakati bo abasirikale bataddewo enkola eyokugamba nti bagenda kuzannya friendly match ne bannamawulire. Nzijukira okuwegulira eryo nga nkutegeeza nti bagenze maso okubanga bateekateekawo omupiira mbu bazanyemuka akapiira engeri y'okuba nti bazza omukwano gwabwe ne bannamawulire. Naye jjukira nti guno omupiira gwe bateesetese tebagenda kubanga baguzannya na bannamawulire bano bennyini ababeera ku kamera wabula bagenda kubanga baguzannya ne babosi baabwe. Kakati Kyagulanyi ky'abaddayo ko nti bagala kuzanya ne babosi baabwe omupiira bagene maso babafule nti bakyali baabwe naye nga yengeri yokka gye bagala bakwasaamu babagambe nti abaana be baleeta okuva mu field temugenda maso kubanga ate mukola ki mubiraga ensi okitegeera. Yes, kansubidenti ofunye bulungi nnyo point yange. Still about omukulu ono mwenyini Robert Kyagulanyi Ssentamu hebyage na maso kubanga ate bituka ku motoka yetu bimanyi bulungi sigenda kubanga ate mbiddamu. Ye omukulu hamanyiddwa nga sipa pafe na gwe tumanyi obulungi yavuddeyo ku nsonga eyo n'abeeranga ate abaako ebigambo byawanyisiganya awo ng'abiweereza omukulu hamanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu eby'emmotoka. Ekisookera ddala yamugambye nti kakati nawe oyagala kufuuka mukulembeze wa ggwanga nga tosobola na kusasula misolo onaaba mukulembeze kika kigwe atayagala kusasula misolo ebyo bigambo mbobya si papa okitegeera teyakomyawo nagenda maso nambuza nti kakati ensi enakulakula netya nga toyagala kusasula misolo daladala namugamba nti bakuchaji nga buchajinzi miliyoni 337 obwo busente butono nnyo nagamba nze gwola basi papa ni ne moto kanya eza bullet proof okitegeera naye buli motoka ura yagenda maso kubanga enchajinga miliyoni 42 buli motoka okitegeera kakati gwe bakuchajinze 337 okitegeera naye woloma ogamba nti zikulemye okusasula bwacho nagatako namutegeeza nti emotoka ewe bekulemye okusasula nze ngenda kujanjikiri yalinge njitwale oko nagatako nagamba nti wandibanga okolagana ne government ye rachi ebera ekuchajinga fairing ate fe batukaliga emisoro okitegeera mbwe jawe jali waggulu nnyo kujo omukulu amanyiddwa nga Bobby Wine obo bwe bubaka omukulu si papa bwe yavudde nabiranga ate agena maso okuvevenga ku nsonga y'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu eyemisoro gy'emotoka ye. Si yeka yagenze maso okubanga ate abologa mu wiki eno banji bagenze maso okubanga ate boogera yogera nga n'omukulu amanyiddwa nga Ismami Jaglo naye yagenze maso okubanga ate abaako byayogera era nga yabyogedde oluvannyuma lw'akatambi k'omukulu amanyiddwa nga Honorable Muhammad Ssegirinya n'akasheyalinzeko wano kagenze maso okubanga katambula ng'alaga nti ali mu bulumi musajja wattu fena twakalabye akatambi ako olwamaze okufuluma omukulu oyo Isma n'avaayo n'agamba nti omukulu ono Honorable Ssegirinya ali mu katemba bw'owulira statement yeyo olabirawo ddala nti yeegasse kwoli omukulu amanyiddwa nga Katolubwame yagenze maso naye n'ategeeza nti omukulu Honorable Ssegirinya ali mu katemba naye bakugamba nti omukulu ono ava n'amasira mu matu era nga kati galimu ne pamba kakati bo embeera bagitutte okuba ey'olusaagiriro. Omukulu oyo Isma yagambye nti Honorable Ssegirinya ali mu katemba tayagala kubanga ate aleeta mpapula ze zaabuyigirize ate n'agayogerako n'agamba nti ekizibu ekiriwo Ssegirinya yawangala nnyo n'omukulu amanyiddwa nga Honorable Zaake n'omukyala amanyiddwa nga Honorable Betty Nambo. Tukimanyi bulungi nnyo nti Honorable Betty Nambozze y'omu ku babaka abazze balwalirira era nga addusiddwa ngako nnyo mu mawanga ageebweru okubanga ajjanjabibwa kyekimu n'omukulu amanyiddwa nga Honorable Zaake tuzze tumulabanga naye afuna obuzibu obw'enjawulo n'abeera nga abeera mu ddwaliro ssaawa 24 era nga yali yakava mu ggwanga erya Canada okubanga ate afuna obujjanjabi weewaawo
boga temberezo ye agama mbuba nakatemba eranga bobiraba bwe bifanana nti berwaliriza kakati nono na yembu yerwaliriza erabwa tunategeza mbu tulindenge nakuzomwezi abiri May mwe bagenda okubanga atebala ilira tujja kubanga tutulaba omukulu amanyidwa nga honorable Muhammad Segiri Nyambunga abukira ddala wagulunga Janzi ebe nabe nabigambo bya mukulu yo amanyidwa nga Isma Mejaglo awonga na watu vudewo okuda ko ku side eno hoyo gwolengera mu katambi mu kitete ya chimifu ye mwana muwala abadde amanyidwa nga Jennifer erango no abadde made mu kibuga ekya Riyadh mu gwanga erya Saudi Arabia wenjogera yasizza da ogwenkomerero omwana no yagenze maso okubanga ate afuna stroke oluvanyuma lw'okumanti yabadde ne pressure na ekigambibwa nti kampuni eyamutwala yitibwa Samascot yagenze maso okubanga ate efayo ne bakama bebe nyine babanga ate bafayo wabula ate ebintu ebyamaze okubanga bitabukanga aba embere tabuse bakama abe bagezeza ko kubanga bamutwala mu dwaliro naye bagenza okukirowozako nga kiri kikerezera nga kigambibwa nti ono yafiridde mu dwaliro eyo wabula ate kigambibwa nti still omubiri gwe guliko ebisale ekiraga nti bagenze maso okubanga bamusokola ebitundu bye ebyomubiri omuli omutima ekibumba nechi nensigo yeso okusinziira ku mwana muwala awa report bwatyo ye bwakola ki bwagamba wabula ayongerako agamba nti singa gundi kampuni eno yagezezaako ku nira obulamu bwa mwana muwala ono tomanyo sango bayandize enguru nawona tetuganye ntuko ebawona ye munange ogezaako nolaba wa mukama wakutusa naye bagamba nti kampuni teyafudde nayo wadde yesu lideyo gwanagamba guno sigwa mulundi gwesokede dalo kubanga ate mpulirako kukulinya lya kampuni eno okubanti yesu lideyo gwanagamba kubana bayo begena maso kubanga ate etwala mu mawanga gano okubanga bakola anyways gwachali omulamu yiso mukono maso hoberenga webaza omutonzi kulwekirabo ekyobulamu ate nga nawe ali omulwadde katwongera okubanga tukusabira Mungu abeerenga akususa wano wenkomi olunaku olwaleero atakuumira mpeera abeerenga abankuumira ebirungi bikyajja sigala nga weekuumidde ku fifi gye mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba. Mubeerenga oba abatambulamu anti video era gye nkutte video ye yeetaagisa agenda kugwa tasobola simba.